Politiko activist Kakwenza ngatono muandisi wobutabo okusinzira ku maula gatambula galaganti egwanga alidusemu agenze mu exile. Kakwenza agenze mu exile ngageza okulaba nti atasa obulamu. The buzz yuji tukugamba subscribinga onyigene kwa deka notification osobola kubanga ofuna updates zona mu entertainment, current events ne sports. Mwina amazo kusubscribinga mwebali nnyo nafe tulio kulaba nti watusako esonga ezenjalo ngabwe ziyimiridde mu gwanga erya Uganda ne musi yona okutwaliza wamu. Okusinzira ku maula gali ku ground galaganti political activist omuwandisi w'obutabo Kakwenza egwanga alidusemu agenze mu exile era nelo yawe Kiza Aaron atukakasiza nti tufu ddala omusajja agenze mu exile. Bino byonna okubikola Kakwenza ageza kulaba nti ataasa obulamu. Mujukira bulungi emabega kwawo yakwatibwa kubigambibwa nti yakozesa omukutu gwe ogwa Twitter navuma omukulembeze w'eggwanga ne First Son. Wabula engeri gye yakwatibwamu bannayuganda benja olubavaayo ne beemulugunya kubona ya kidnappingibwa bamukidnappinga bukidnappinzi. So yesonga lwaki bannayuganda bavaayo ne beemulugunya ku ngeri gye yakwatibwamu teyakwatibwa mu makubo amatuufu. Oluvannyuma lw'okumukwata emabega kwawo ebifaananyi bye byavuddeyo nga bitrendinga ku mikutu gya social media nga Kakwenza alaga nti bamutulugunya ng'ali mu kadukulu bamutocharinga era ebifaananyi bye bikyatrendinga so big time nga biraga enkovu n'ebiwundu byalina. Yavaayo n'asaba kooti esobole kubanga emuwa passport ye agende ewero asobole kubanga afuna obujjanjabi oluvannyuma lw'okuvaayo n'ayogera nti bamutulugunya ng'ali mu kadukulu. Wabula kooti yaganye okulaba nti emuwa passport ye. So yasazeewo asale amagezi asobole kubanga ava mu ggwanga. Esawa zino wenjogerera Kakwenza takyali mu ggwanga erya Uganda. Wabula lawyer we tayagadde kutugamba wa watufu omusajja ono wagenze naye okusinziira ku information eri ku ground eraga nti Kakwenza agenze mu Europe agenze mu ggwanga erya Germany era lawyer we Aaron yagamba nti Kakwenza okuva mu ggwanga erya Uganda abadde ageza kulaba nti ataasa obulamu era abasajja abadde bamutiisa tiisa ngagamba nti esawa yonna bayinza okumutuusaako obuzibu era yesonga lwaki Kakwenza lukira basheja asazeewo agenze mu exile. Ba political activist banji abavudde ne bagenda mu exile emabega kwa utwala bako Stella Nyanzi era naye yomu kwa ba political activist abavaye ne bagenda mu exile nga bagamba nti obulamu bwawe buli mu matiga okusinziira ku comments ze bakola kwebyo ebigenda mu maso mu ggwanga erya Uganda. Wabula kusonga z'okutocharinga bana Uganda ebitongole ebirwanira eddembe ly'omuntu wa bulijjo ebiri ku international level bivudde ne bikomentinga kusonga eyo era ne bateeka gavumenti kuninga nga bagamba nti balabe nti bakola ekisoboka ebikolwa ebyokutulugunya bannayuganda bisobola kubanga biyimirizibwa. Mujukira bulungi emabega kwawo eggwanga erya America bavaye ne bateeka financial sanctions ku mukulu eyali akulira ekitongole kya CMY Abel Kandiho nga bagamba nti omusajja ono mu kalulu akakagwa kano mu kalulu mu general elections mu kaluka akakagwa yakwata kisoka mu kutulugunya bannayuganda era abamu kyabavirako okufiirwa obulamu. So yesonga lwaki eggwanga erya America omusajja ono bamuteekako financial sanctions. Esawa zino wenjogerera Abel Kandiho takyali boss w'ekitongole kya CMY. President Yoweri Kaguta Museveni ya muja mu office. Esawa zino wakule ekitongole kya CMY ye James Birungi. So embera yosofa bwe kyali naye eggwanga erya Uganda abantu bali kubunkenke bwamanyi olw'ebikola ebyokutocharinga abasibe. So embera yeyo eri mu ggwanga erya Uganda naye ebitongole ebiri ku level ya international ebirwanira eddembe ly'omuntu wa bulijjo batadde gavumenti kuninga nga bagamba nti balina okulaba nti beetereza ebikolwa ebyokutocharinga bannayuganda bikome n'ebyokusiba bannayuganda mu bumenyi bw'amateeka obanga tebakozesa makubo matuufu. Banaye ogenda kuwulira nti gundi bamukidnappinze budroni bwafuka budroni. So esawa zino kyekiri mu ggwanga erya Uganda bannayuganda bali ku pressure ya maanyi balimu okutya okw'amaanyi okusinziira ku ebyo ebigenda mu maaso mu ggwanga erya Uganda. The buzz UG kwetukyali wabula tukugamba nti subscribinga onyigene kwa deka notification osobole kubanga ofuna updates zona mu entertainment, current events ne sports.